Ori ku Uganda lifestyle amanya nze sega wa mulishidi. Mwebale kulaba, mwebale kugoberera. 0 7 0 9 8 5 2. Kastoji kuba kongo tugamba nti nze ni mugwange eno ndi mukudda. Naye wenuwa ku kisaawe entebe njagala mu mpikinge muntuuse gye nnaabandaga. Tujaba tukupikinga tukutuuse efe eno eriwo kiseera buseera. Kale mugijjumbire abaka nkubirako amasimu tugenda bbanga tutuukiriza ekisuubizo kyaffe. Kati nno abaagalana oba abafumbo babaguddemu nga babadde batulugunya abaana. Omukyala amanyikiddwa nga Rosemary Muliku. Rosemary Muliku ono nga yabadde atulugunya abaana ba mujjawe nga yatuuka n'omu omusalako obusajja nga bulaga bwa kitundu. Abaana abadde batulugunyizibwa kwe kuli Sentamu Sam Junior. Ono nga taata we yamubbula mmannya ge kuba kitaawe ye Sentamu Sam. Kati Sentamu Sam Junior nga y'omu ku baana abatulugunyizibwa kw'ossa n'omulala amanyikiddwa nga Kabanda Marvin. Bano ababiri mbutuufu we batuukidde obasanga nga bali mu mbeera embi nga bakaabya n'amaziga. Mbutuufu nga obatunulako olabira ddala abaana ababonaabona, abaana abalina ennaku, naye nga ye maama waabwe abaddengawo. Bwe ngamba maama waabwe mantegeeza step mother. Abaddengawo nga kigambibwa nti ne banaiba ne babaddengawo babawa kamere oba babawa ssente ngo basobole okufuna ekyokulya ng'olwo akomawo ng'abatulugunya ng'abakuba katono abatti n'ozawaddabulako kimu kyakubata lwakuba ekibada kisinga okwasa ennaku oba obusungu ate bo ababe abasatu bagenze okubajjayo nga mu butuufu balabika bulungi nnyo nga bafaanana bulungi nnyo ekyongedde okutankuula abatuuze ne bagamba mu butuufu omukyala ono yeeyisa bubi nnyo ddala. Kati nno omwami ye abadde akola mu ttaso saidi zaawe nakawa era waliwo omukyala omu agambe nti ye we yatuukirira nga taata w'abaana bano amanyikiddwa nga Sentamu Sam nga mugamba naye omukyala nga abonyaabonya abaana nga atulugunya abaana ye nga mugamba kimu bebamanyi yamanyi naye nga mazima ddala olaba omukazi embeera gy'alimu mwasinziira okutulugunya abaana batuuke ne kweryessa. Omusajja gw'alina si ye mugagga ennyo abaana batulugunya si be bali emmere ennyingi ekiryawo naye jesti nga ye mutima gwawulira mu butuufu bano abaana ba mujja wange baveewo. Nono abatuuze bagaseko ne bagamba nti maama w'abaana baneeno asaanidde akima abaana be ati sikaawo neebone nabo yonna gy'anaabaalaze oba gye yagenda. Naye bw'anaabaleka waneeno omukazi amanyikiddwa nga Rosemary Muliku agenda kubanga atulugunya abaana. Biro bano bonna bibaddewo mu ekitintale mu zooni twerovu ekitintale zooni twerovu biro bino bonna webirabise okubanga bibadde. Kati nno abatamanyi kitintale otuuka awo ebugoloobi n'oyambuka awo ekitintale wali abagagga bangi nnyo newankubadde nti baneeno babadde babeera ku buzigo n'omanyi tira ekitundu ekirimu abalina ssente era osangayo ggeto yaayo kati mwattu baneeno gyadde bawangaalira. Kati ng'omwana alina enkovu nga olabeza enkovu ebifaananyi ebyo enkovu mugongo oba yatuuka n'omuluma omukono kwegamba ng'ebintu byonna byesittaza omukyala ono by'abadde akola naye nga ddala ddala naye muzadde alina abaana neweebuuza bano abaana abato bakyakunyiza ki omwana ne wakugamba nti maama njagala kulya ku nkoko oba tuziina osoofumba ekiriwo n'alya omwana atasaalwana naawe omwana mukangavule kibooko 2-3 adde mu mbeera naye ggwe bonna ddamu ebyo n'abaana bo toyina garanti nti ogenda bbeera ku nsi obulamu bwo bonna bonna ba myaka 3 oba 4 olabe ku baana bo ojja bbaleka mwattu nabo babatulugunye naye nga basasulire kye kibi kye wakola. So abazadde mwenna mweddeko omwana yaba talina musango sometimes aba yakusooka ne mubufumbo weŋŋama mubufumbo si nti nga yakusookayo okwagala omusajja wabulanga baamuzaala mubufumbo n'abeerawo gwenga tonnajja kati wamusangawo. So respect ebyo byonna byoba osanzeewo osobole okuwangaala.
Nono, nga tuchari kunjegeyo, ye Bashir Bogezi. Ono asangeddwa mu Lukwanga hawo mu kitoogo abadde avuga boda mattu baamukubye ne bamutta n'omukyala gwe yabadde aweese n'awonera watono nnyo era yabadde asigaddeko kikuba mukono ne bamutwala mu ddwaliro era abatuuze bafuddeyo ne bagamba nti ekitundu kinono kibi naye tuwanjagalira gavumenti tefaayo yeesulirayo gwa naggamba n'obagamba bannange ekitundu kinono kibi ekitundu kinono kya bulabe bo bakulaga tebibakwatako bafokasinze kuchimu ekyo era abatuuze bagamba nti nno ffe osiwe ffe era tera okutukwasaganyiza ku zino ensonga ng'atukubira ababbi ng'abakwata baamukyusa tetumanyi lwaki baamukyusa oba baali babalakabaddiki bo nabo tebamanyi nonno ebyo biri mu Lukwanga akatundu ako ababeera mu Lukwanga mukamanyi kabulabe nnyo awo mu kitoogo wabadde wa boda era abatuuze bagasseko nebagamba nti wiikisi bbiri emabega era wadde battiddewo wa boda omulala kwegamba tewayita kiseera nga tebattiddewo muntu bakutta ne batwala ne kine boda nze kye mbadde mmanyi nti batta wa boda yekka naye kati n'okubaako omusaabaze mwena mwena babakwata ne babakuba ne babayisa bubi kale musajja wattu n'afa olwa boda naye nammwe abatta abantu owulira mukole ensi yakukola n'omuntu gw'oggyako obulamu bwe mbutuufu naye aba abwagala kati piki enkadde emiliyoni ebbiri oba emu ekitundu ekugiseewo obulamu bw'omuntu awadde alabira famire y'abaana abasatu n'omukyala ne maama we ng'olwokuba weefuddeko wekka musse omuntu abantu basatu emitwalo asatu gy'ogenda okugabana mwattu tegigenda kukumala kulabirira oba kwerabirira kazibe wiikisi bbiri ogenda zifuna ogenda obetingemu okolemu ekintu nekino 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 naye ekibi still kisigala kikulumiriza newakibadde kikulumiriza nga weegumya mwattu kijja sigala nga kikutambulirako obeerewo ng'otta naye nga tolina kyolaga mu nsi muno nga tolina nakyofunamu okuleka okwereetera ebizibu newakubadde nti mubikola ebyo ebintu naye mmanya nti nammwe ennaku zammwe ziruka ekisaa ne ziggwayo teri kitaggwa bambi kitalo nnyo kitalo ddala mwenna abaafiiriddwa omuvubuka oyo Bashir Bogezi tubasaasira tusaba omungu amulamuze kisa kale nze Ssegawa Mulishi.